bayogere ebintu abantu ebise bye bategeera olulimi abasinga obungi kati abaliwo kati abasigadde mu ggwanga ng'olulimi Oluganda. Ebisigadde tetukola ki? Tetubitegeera Oluzungu abasinga obungi tetulumanyi. Oba ayogere nga waliwo wali eri avuunula Oluganda n'ayogera Oluzungu. Waliwo abasinga abakadde baffe tebaasoma. Twagala ffenna tuwulire at least battere mu lulimi Oluganda kubanga ffenna lwetutegeera. Kuba kati bannansi obudde bw'ekiro abasinga baba beebase osegeera. Naye emisana omuntu aba ali active ng'alaba ki ky'alina okukola ki niwe kiyita ku TV bantu bangi era asobola okumanya Oluzungu. Omuntu okwogera Oluzungu si buli omuntu yasoma, kuba wano ffe bannayuganda olulimi olukyasinze okukozesa Luganda buli omu lwamanyi. Erina tuwera mu lulimi Luganda lwetumanyi n'ennimi endala abantu ze bategeera obulungi. Kuba bangi nnyo atamanyi na corona virus obuki mu byalo bwakwata ate katuddukira mu byalo. Kati n'ekyolulangirire kiri abantu abeebase, nange mbitegedde kati sandize mu kibuga nti abantu mwenda bujja tumanyi kese omu yokka tweraliikidde emitima gitusa tetwebase. Wampulira bagamba ne muno mu katale alabika atuuse abaavudde Dubai mbu waliwo atolose esimaya najja n'abuuza ku bantu waliwo gwe batutte ng'ali bubi omuwala wallahi billah. Yabuuziza bamunnabukeera. Tulina luma zene zitambula nti ku kisaawe kasi kyabakebera ku lunaku lw'ozze nga temperature ye eri wansi obawaayo ku kasente gwe n'ogenda agago n'otosigalayo nnaku nnya kwongera kulaba temperature. Kale ekyo kyabeka kyekivuddeko endwadde eyo okujja mu bantu babonna be baayogeddeko nti babafunye bonna bakulaga bavudde Dubai bavudde mu nsi z'ebweru. Ndowooza za bannayuganda ku nsonga ya minisitule y'ebyobulamu ku ngeri gye